Mukono yokoze bya fayo ya ralero kino cheunyo cheunyisa cha dala ibadde tebitera kuba uwe biti nayo ralero mukono yokoze chenja uro yokoze cha fayo ichwale tsangika president Chagulanyi abana be mukono bakulaze omukwano balaze amanyi balaze obulunjo obwenkani dao tuyanzanyo bana mukono kali katusimbule ne president mpola mpola rabati ubidako Thank you.
out. Read the sound. What is excellence of Chabra Sentamo? A Mokono, what you want to say about the Baros and the Bamusu de Mutale, a Japonemera to come about today. But finally, about two about two Semo, Ira, you get the Ponabo, Ovaka Bawa, then about Punyabolonji. His excellence Robert Chabra Sentamo, Mukul and Besser Kwanga, I don't know about you. Nakuzo mwezi nga kumi na nne mwezi wa Januari mwaka 2022 mugumo bwatyo mukulembeze afuruma mukono bamututeno mukyalo bwatyo mukufuruma kibuga mukufuruma district ya mukono mutule nanti eminywa bwatyo yembera His Excellence Robert Chagrani Sentamu akawungezi kanaku wa lero bwatyo Robert abasibi dentanda nabagamba nti mubongota twefaananiza nga boogera ebigambo eby'omususa gye tuli omanya abo batidde abo manya meseji yabayingira bagitya bagenda opimaapimamu nga siye byaffe bagenda opimaapimamu nga ga mazima abo tebasaanye kubeera naffe abagambye oli ne bwajja nga talina katufaanana oli ne bwajja ng'ebikolwa bye byonna byanjawulo nnyo ku ebyo bye tukola Nenga te ayambadde nga ffe afaanana nga ffe kalanga zaffe oyo mumuvanga kagende oyo abamulabe wamwe oyo abamulabe wamwe oyo yenna ajanga ayambadde nga ffe ng'ayogera ebintu eby'enjawulo ebitakwatagana ate simanya oyo mutwala ng'omulabe wabula oyo yenna ne bwa tafayo Oba wa chini na chini yupi? Tafua yao apiko power. Soronga zebigamo bia yoke la bivumirira. Genom 7 sakona government hiyo buli akeno kenuzi. Obutemu sakona utubunya banansi. Obuani dembe yomuntu. Oyo yena bwali babyogera nga mulambulukufu oyo abamunamwe yensonga ate kye ekyenjawulo ekyawula His Excellence Robert Chagulanyi Ssentamu ku bakulembeze abalala abasigadde bafuba nnyo okukaatiriza langi bakaatiriza nnyo ebyobufuzi ebijjuddemu obukyayi ebijjuddemu langi ebijjuddemu ebibiina awo wetuli muganda wange yenze singwise jonan naye kamera 2 muganda wange ronald buganda bugenya ali kamera 1 muganda wange kalemani production Sakwa Ashraf Wali yavunanizwa ku bigambo byonna bye tuwogera ku mpewo Ashraf Kasirye yavunanizwa ku bigambo byonna bye tukolesa era akaba kayitidde ye mukama waffe ye edita emitwe egitatambudde bulungi oyo muvunaananga ate muganda waffe kaleme ekifaananyi kyonna enfaanana yaakyo n'entunula yaakyo His Excellence Robert Chagulanyi Ssentamu kyaba alimu enteekateeka zonna eza Geto TV ye muganda waffe Richard Kalema bangi bamanyinga Ricardo ate muganda wange Bugenyi saako nange tukwasaganya guno na guli wabula ekisinga obukulu mu nsonga zonna okukakasa nti byonna bye tukola ebigenda ku mpewo abantu ate mubyagala obuvunaanyizibwa bwaffe bwa njawulo nnyo bwa ground ye groundwork ye kusima groundwork kye bayita groundwork okunoonyereza n'okutigaatiga biki ebijabira biki ebigata ku struggle naku olwaleero abaana b'e Masaka terikulanga kulala bafoot soldier b'omu Masaka bantegeeza nti olunaku olw'enkya nga mukulembeddwamu kansala na nungi mugenda kuyonja kibuga bulungi bwansi bannamasaka lunaku lwankya bannamasaka lunaku lwankya bulungi bwansi ate olunaku olwokutaano omukulembeze yalondebwa abeere nga abatuukako omukulembeze Robert Chagulanyi Ssentamu mukono bwatyo bwakikoze wedda njogera nga mulowooza nimba ababaka nsuubiramu ebalidde bulungi over 30 MPs they escorted the leader of opposition Joel Ssenyonyi sigenda kwogera bya nsumatu ku mitimbagano but you can read the face sa
gara kogera byansimatu ababaka mubera bide kati mwe musinzireyo mutajinge musinzireyo mutunulire bigambo byebogera babikwatagana mutunulire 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 ayogera nga asaga nabitegeza abana be Masaka lunaku lwa kutano abana be Masaka lunaku lwa kutano President, amukubya akama munadini ya referendum ono referendum asuwa wakaturi chat amuwada akabonero amusabido mkisa na edi mtu wakugawanyeko. Oh my god His Excellency yetu walido mkisa, President Webwanga yetu walido mkisa, referendum asimye ono dosimu katuri chingawe mtero bitebya ono wa protestant engolo nchitegera ulunji eyo yena mirembe banadini teri kubatisa tisa basalawo bamanye kitufu bamuwadde omukisa agambye gendo ofuge agambye gendo otambuze lunako lwalero mbadde nkyakugamba lunako lwokutaano boda wewe Papa, ouais! On a pour voir les rois. Ouais, tu me connais, ouais, on se quitte. Dikteta ine naku omusajja bamusinise munsiko okubako machali munsiko nayate wamalide nga abantu basingana wo mukibuga mpulide oli akuba munaka managa matakasawe ko mukibuga kera ka polisi balonzi bakyakulanyi tebagadde muteeka mukafo katono eno polisi ya Uganda kipangako Unakuwarero, His Excellency Robert Chagulanyi Ssentamu. Unakuwarero. Unakuwarero. Katuzivuge ne President Chagulanyi Ssentamu wa Bobwine abotucho mukono abotumukoze watu bwakoze mukono alaza amanyi mukono balaze okwagala le President w'eggwanga banange mwe balabana be mukono mwe bali kwagala President we mucho mwe bali kulaga mukwano ogweshike kya waguru ate mu musinga banna mukono labagwe abantu love je balaze President abo mukwano ogwenja ogwalaze President banange muyogeyoge mwe bali nyo mukono mucha kutte kisoboka kati mu phase eno phase 2 mwe muli panga mumu waguru wali kutopu tuyanze ge abana be mukono kale mbagala nnyo mwe nabali kuba nange bali kubako twagaza President okutuuka obulungi byonna tuyina kuba tufungira okubiba wamu bitegeere kwa batonda ogasaba bakuume banange mweraba.